Captain Mike mkula mutendeke mubyo kuvuga ennyonyi. Olwaleera alabiseeko mu kakiiko ka Paalamenti akekenneenya ennongoosereza mu bbago ly'ekitongole ekivunaanyizibwa ku ntambula z'ennyonyi. Kagano ge baleese mu Paalamenti ejja kuyamba nnyo okuleeta enkyukakyuka n'okulabira ddala nti nno ne enkola munda mu Civil Aviation Authority gavumenti yeteeseteese okuleeta nakyo kijja kuleeta era kijja kunyweza enkola mu Civil Aviation Authority. Ebbago lino ligendereddwamu okukola enkyukakyuka ezinaayamba ekitongole ky'ebyennyonyi mu ggwanga okukula kisobozesa ennyonyi okweyongera okujja kuno. Abaleese ennongoosereza zino basuubira nti kyakuyamba Uganda okubeera ku mutindo gw'ensi yonna mu by'ennyonyi. Omwaka gwa 2014 mwezi gwa Juni nga 17 nakuza mwezi 17 bafulumya report egamba nti no mu Eastern Central Africa Uganda yeri wansi ku mawanga gonna bwe bamala inspection eno. Mukula alika amagezi gawadde naddala ku ebyo ebikyabula mu kitongole ky'ennyonyi okusobola okukifuula ekyamaanyi. Yeetaaga okulabira ddala nti nno ssente ze tufuna ku nnyonyi ze ne zijja tweyongero kigaziwa n'okuteekamu amakolero n'ebintu ebiyamba airport yaffe okulaakulana. Ono era alabudde nti mu mbeera ekitongole ky'ebyennyonyi gye kirimu kati ekisaawe ky'entebe tekinnafuna busobozi bumala. Ejja kubanga erina ennyonyi ezitali wansi wa ennyonyi 6 ate ng'olina parking oba garaji z'oteekamu ennyonyi 2 kwegamba olabira ddala nti no tetujja kusobola okuteekamu parking n'ennyonyi endala ezijja nga batambuze gatugeraageranye nga Kenya Airways, Air Rwanda, Air Tanzania, Emirates n'endala. Mukulu agamba nti weewaawo olukiiko lwa baminisita lwagala ennyonyi eggwanga eddemu era nga n'ekiteeso kyayita wakyaliwo okusoomoozebwa kw'amaanyi. Enkola munda tunogitereeza, enkola munda tunoginyweza, enkola munda tunoginaaza, enkola munda tunogireeta nga nsa kwegamba ng'emasamasa nga ekola nga amawanga agatulijanye n'amawanga agali ku nsi ez'enjawulo. Mukula era ayagala n'emirimu mu kitongole ky'ennyonyi gyeyongera okulungamizibwa okusobola okufuna obuweereza obulungi. Akakiiko kano kakyawuliriza abantu ab'enjawulo.